Obwe namuteeka musibwe busente obungi nyinza obusobola okunnuma kuba omusitera ninga yazimuddiza. Kasita mugamba nti mukazi otumulabye wano ng'asindika audio otambula tongambye. Namubuuza naye Madrat tweyagala tuli bafumbo wampasa. Wembanga mbadde empunya lwaki aba nnondoola. Omuntu awunya oba olondoola waaki kyoba olondoola ekivundu. Kale embeera za Madrat Chiko talina mutima mubi. Ate Chiko yeeyisanga baserebu kale yeeyisanga basita embeera ze tapapa ebintu bya yeeyisa kigagga yeeyisanga kaali ne kabukiro no ne kayimuka ne kakola katya ne keetala ne kazimba ozimba biki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Balamusiza mwenawo osinzira wonna tulaba yenze Sakozi Faruge. Tuli ne muganda wange bamuyita Rabaha. Kati ensonga ze tuliko za mukulu Madrat ye Dickson Lubega. Kati Dickson Lubega oyo aka Madrat ayina ensonga ayina mwana muwala yali naive n'amuvuga process by process nga mubitegeera bya process. Kakati omuwala waali wano atubuulire bakwatagana batya biki ebiriwo bigenda bitya kuba nawulidde Lubega agamba oyo omuwala namujja mukyalo biki tanaaba awunya ade muteeka musente. Kati omukazi waali omukyalo ono waali atunnyonnyole process yali etya kitegeera tuli pad by sozo agamba oba olina ebyawaka ebyomunjo ebya restaurant bimuwe nesula mota agamba genda akwemoroka kibanja mpola sanso okulaba nange okusinkana amanya gwana nze Nanteza Rabaha. Musisinkana mutya? Naddo tusinkana ku Summer Garden Mukono. Summer Garden? Yeah. Okay. Kati Madrat awamu waliwo abamwawula waliwo n'abalala batamwawula. Madrat yani gwe gwomanyi? Ke kasajja akampi ennyo akaddugavu. Akampi ennyo akaddugavu. Buzibu ki bw'olina naye? Nalabye mwerangira. Madrat oyo tweyagala ne tutakwatagana. Tweyagalako ne tutakwatagana. Okay. Naye omukulu oyo we tutakwatagana ne tusalawo tubeere ab'emikwano alabika ye yali akyayagala. Omukulu oyo bwe twayawukana ne tubeera nga tuli ba mikwano nga bw'amanya nti nina omusajja gundi ng'amumanyi ng'amulumbirawo. Namugamba oyo omukazi wange nze amusasulira ennyumba omwana oyo namujja mu kyalo namwagala mutongera mwabiwulidde byagenda agamba abantu. Kale aze nga nkolako effujjo mulundi ogutali gumu. Nga nsirika ne ngamba owaayi osanga omuntu atuuka n'akola ki? N'abireka n'abyesonyiwa kuba kyemmanyimu abasajja mwesonyiwa mangu abakazi fe abateesonyiwa. Kibaawula ne Madrat era mwakamala mu relationship banga ki? Relationship tetwagimalamu bbanga ddene. Tetwagimalamu bbanga ddene olw'ensonga tetwakwatagana. Madrat tayagala bw'obeera netayagala muntu atunula. Nga onobeera ne girlfriend wo omuntu nayitawo n'omutunuulira n'ogamba ali smart tabyagala. Madrat muntu mukubi akuba asuna. Madrat? Yes, asuna mu kimugunyu nga nze nina kusuna mu kigunyu nga tewali alaba. Ebya comedy ebyaddala? Ebyaddala nga si comedy. Madrat we? Yes, sir. Madrat mubuulira abantu bamutegeere muganda wange sagala muwaayiriza. Nze Madrat n'ensonga enkulu eyanzijeyo mu kamera okubeera nga njogera ku Madrat sandivuddeyo kuba senga navaayo dda emabega. Senga navaayo dda omwaka oguwedde nga senga navaayo dda naye ku luno kyasusse ekyanzijeyo nti yanzijeeko ekintu kyenjagala
ekimpesa yanzijeko ekintu kyenjagala ku mutima kyannumye yakugyeko ki like yagenda n'alumba omuntu gwempulira gwenjagala n'amugamba ebigambo namugamba era nga naye akimanyi tukite nga tuli ba mikwano ng'oli wanakuba yabuuza avuma gwe mazi storeti gwe mbiki weebityo bwatyo muvumi ate muwayiriza bamumanyira bajja kumpolereza nze simukonjera bigambo bibi naye nze ekintu ekyasinze okunnuma fe abakazi woba oyagadde oba oyagadde yagenda n'alumba omusajja gwempulira gwenjagala n'amugamba ebigambo bingi ng'amugamba ki era byonna byonna nga bye mwawulidde mbu yanzija mu kyalo yazeŋŋandabirira simanyi yampa ssente z'ennyumba simanyi oba emitwalo 10 tusobola osasula ennyumba emitwalo 8 njagala ensonga ezasinze okukuluma n'ogamba ngumiikiriza ekimala ensonga ezasinze okunnumira ddala kale weyandi kuba yagenda n'agamba omulenzi ebigambo omulenzi teyabinnyonnyola wabula ye ng'omuntu omukulu ate abasajja yaŋŋamba ekintu kimu Rabaha tukireke tukite okitegeera kati nze ŋŋanze omukazi kiba kinnuma kozi nze nali njagadde nga tewali mbeera yonna okitegeera naye olw'ebigambo bya Madrati ye talina na budde bubiŋŋamba mbu ate yaŋŋamba ekino nakino kuba abasajja tebabanga ki ng'abakazi yaŋŋamba bugambi tukite nga nemweleza message taddamu nga nemukubira esimu kasita akwala n'awulira nti Rabaha yayogera nga ajjako wali omukozi ekyo omusajja aliwa gundi Madrati okutuuka kweryessa siina kye namukola Madrati simuvumangako naye Madrati olw'obujja n'ebbuba n'obuteesonyiwa butamanya nti omukazi butakyawa kuba omuntu weesonyiwa abasajja beesonyiwa naga mutadde nkitadde okitegeera naaba ategedde nti kale gundi tolina tukate kusaligenda ku recordinga naye vidiyo onkakase okitegeera kuba yakikola kunnumya enampemula ebintu bingi yanvuma ebintu bingi so ng'agenda ew'omuntu oyo gwasuubira nti omwagala n'akola vidiyo kyotegeeza sina kusuubira yalaba profile pic nakwata gayi nemuteeka ku profile pic kuba kyekyali kinsanyusa kyekyali kimpa emirembe nemuteeka ku profile pic naŋŋamba yaŋŋamba gwe simayanga maze omutadde ni ku profile pic nga wengenda okubikuwa wano oyo maze omutadde ni ku profile pic nanvuma ebintu bingi abula nga sikola ki nga simuddamu olaba message namusindikira yansindikira vidiyo nga aŋŋamba mbu yasindika vidiyo ng'agamba Rabaha obadde oyinza otwalukanya ne muganda wange naye aneetondedde kyesiteekakasa nti oli yagamba nti sorry okitegeera mbwena nga neetondedde Rabaha toyinza twawukanya biki kale kintu kyo kyannuma naye kwe okumusindikira message ne mugamba oyo guy you don't know n'okudonno tolina kyomusinga bwe yakiraba ekyo ndowooza oba ennugu ne yeeyongera kyesimanyi owayitawo kennaku ng'ebyo byonna byonna bivuddewo nga suubira nagenda mulabisa mbu mu kamera nzije mu kamera mulabise olwako akasonga naye kyasinze okunnuma nasooka nenfuna essimu okuva ew'omuntu omugwe sigenda kwogera linnya okumuwa ekitiibwa kinga ye yanku esimu naŋŋamba Rabaha ki ekiriwo mukwano ne mugamba ati owali ogamba otya ng'obadde onkyaye naŋŋamba mbeerayo mpolampola naye byempulidde nga tebinsanyusa oli badde wange ne mubuuza ate kiki naŋŋamba lwaki tokwata ebintu bya Madrati bye wabba n'obizzaayo ne mubuuza biki naŋŋamba Madrati ngayogera bingi oleka olina kye watwala ne mugamba siina bannange siina kye natwala naŋŋamba naye oba olina kye wamukola mukubire okole ki omwetondere byonna byonna bigwe oli mwana muwala ojja kuswala ojja bulako n'omusajja yakwagala okusinziira ku oyo omusajja ebigambo byakola ki byakwogerera nga mbeerawo nga mbiroza ngamba oba mukubire oba nkole ki ne ngamba kambimma amazzi kyannuma kale nengezaako okubira ku gayi wange oyo gwenjagala
gayina atapiikinga nemweza ne message muga njagala kwogera naawe nemwesibako nnyo njogere naye ambulire ki ekituufu ekiriwo gayi yagaana kumbe oli amutaddemu koodi kukyomala yamuteeka nze nga Madrati we mumanyi kuba si gwe gusoose ogwo yes nze lwakuba nti oli muntu mukulu wa kitiibwa ate ayina famire naye yandiyogedde ekituufu kuba naye bwe twali twewakana yaŋŋamba ekintu kimu manyi Rabaha kankuleke naye tufuuke bamikwano oba olina kyoyagala nkuyambemu nkoonaako kitegeeza Madrati yateekamu omukazi yateeka musajja koodi eri enkambwe yes kuba omuntu wo wembadde nga muli bulungi nga munyumya nga mukola ki nga muli happy munaga nti tukite nga tayagala nakugusima bino ng'abakazi ogaa nti kale omusajja embanyi okonyene tufuke bamikwano nga tayagala ebyo nabimanya tukite tukitoloddamu nakunkubira yes kyomaye kati bigambo eba byali biki byali bingi ate nga si gwe gusoose yes si gwe gusoose omukulu oyo naye akasajjako kakola ki kasajja kakola kyako nga kwa audio zonna zonna nga yengendo zikuwa nga tazisindikira muntu omu yakwata ekkubo n'agenda n'agamba omuwala mukwano gwange yamukwana omwala sina ekigendero kyakwagala Madrati nga onoyagala okubeera ne mukwano gwo nga serebu mu ssimu nga teyagala mweyagale Madrati yamugamba nze nkwagadde simaatukira ku nsonga biki sabuulira na bulungi ogenda biwulira kati we yamubuuza nti enamba wagijje wandooza namugamba oba nagijja ku Rabaha oba yamugamba biki nze byesaamanya bye baayogera kuba yansindikira busindikize audio teyaŋŋamba bingi audios nga bannange simanyi na kyakwogera nga mbutuufu omukazi ne oba wamukyawa toyinza mwogerera bintu ng'ayogera biki ogenda kubyewulirira kuba nze emu sobola byogera nga nze binswaza okwogera okitegeera nga ŋŋamba nga we mwesibako nga ŋŋamba musimanyanga nga bwe yabeeranga nange nenesiba ku palaso tamanyi ojja kiwulira kuba simuwaayira ng'ayogera amannya g'abantu ab'enjawulo mu ezo audios ne besimanyi olw'okuba anvunza okitegeera ebintu audio zo nazifuna kyankuba wala kuba nasooka nakaaba ningamba naye kati nze Madrati namukola ki okutuuka ku seeryo okitegeera okunnyonoona okutuuka ku seeryo ng'asindise audios ezinvuma nga we yanzija mu kyalo nga we nali nfaanana obubi nga we yanjagala nga ndi muto nga nsasulira ennyumba nze Madrati aba yagala mitwalo gye 10 gye yampa Madrati aba yagala mitwalo gye 10 gye yampa egy'ennyumba nja kugimuddiza kuba egyo emitwalo 10 gye yampa Samagadeni yonna yakimanya nti yampa emitwalo 10 ezaki ez'ennyumba yabinyumiza abaala be yansanga nabo mu kunkwana ennyumba gyensulamu ogiraba bw'oba olowooza n'ennyumba eri mu sente meka eri mu kakadde emitwalo 80 kakadde awo 80 kakadde agamba yakuwa kati njagala tugende Madrati agamba yakujja mu kyalo olina amaalo muwala gwe amaalo agakuliko Madrati yakujja mu kyalo nnyonnyola ebintu ebyo mbu yakujja mu kyalo olina amaalo omwakiramu we mubeera n'abantu ate yetayagala muntu amwakiramu kiki olina amaalo abantu abamanyi basobola okunjulira eyo yonna gye bali nze sibuukira yes nze n'emikwano egimu gye nnina egy'abantu ab'amaanyi nsobola okulabako ekitono kyetasobola ateeka mu kamera sinza ababuukira yajja naŋŋamba njagala kubeera mukwano gwo oyinajja naga embeera ezo zinsanyusiza Rabaha tufuuke bakyali ng'olaba wakabi asobola okusaba omukwano omulala eri omuntu ansinga kuba gye bali abawala abanyirira abaaka abakabi okunsingako nze sesiba ku bantu nze nina wamwesibaako emukono simwesibangako ekyo banjulira simwesibangako bw'amanya nti nina audios bw'amanya nti ndi mukono ne wabawo amugamba
kuba mikwano gye kitera obeerayo oba ndi mukono nga kusama kuba nagendawo kwemabegako kasita amugamba nti mukazi wo tumulabye wano ng'asindika audio otambula toŋŋambye namubuuza naye Madrat tweyagala tuli bafumbo wampasa kiki ontambulirako okitegeera koye naŋŋamba simanyi ettako balitwala kuniyadi simaali sigalira mabega audio gyaziwulira abakuvumira kuba toyinza vuma muntu bintu ng'ebyo ekitegeera naye nze ekyenjagala nekyasingidde ddala okunzigyayo mu kamera audio ze yasindika biri byonna byandinumya nembeera nonga omutima gunuma kuba gayi yalaba nga tajja sobola ntalo ezo nakivaamu nga tajja zisobola ekyasinza okunkuba ewala kunjogerako tugende mpola ekintu ky'okumwesibako weesiba ku Madrat simwesibangako Madrat omwesibako tomwesibako simwesibangako yaneesibako kuba singa taneesibako singa tanondoola singa tagenda ng'agamba abantu nga yanzija mu kyalo wabadde ansasulira enju bwabadde tugende ku kya ssente Madrat agamba obuwanana bwa ssente bwazza kuteekamu toseka azza akusindikira omusimbi si ye Dickson Lubega ayiwa omusimbi ku gundi woosula apangisaawo tugende mpola kuba omukulu abadde ateekamu ssente ze tugende ku kyakuteekamu ssente ng'oseka tayina emitwalo 3 gwe olabe emmotoka eyange kituufu kale esobola ogendayo emitwalo 3 omukulu abadde yeesoma bwesoma kisesa yagambye abadde ateekangamu akasente akupangisiriza ennyumba kiri kitya emitwalo 3 simukwirangako okwomugaa nti njala ennuma ekyo ntiwasobola simukwirangako nti enjala ennuma simukwirangako omusaba ssente ze ebadde nga jansinikira ssente emitwalo 3 4 esatu gyaki renti oba no nga wanakusinyaga bebe nkuteereddeko ssente naye nga tozimusalaki wemeka 3 leka kuvuuza musajja ng'ate ekituufu okimanyi rabaha yena bbe kusindikira ojja bbira bulumu yakusindikirako n'essimu n'ezikira ssente empitirivu adda lokodawoni eno tekisusa bambi sente ngameka sente zizikiza gundi ne bagamba nti mobile money tekyarisiivinga nze mu bulamu bwange sikwatangako sente za Madrat ziwera mitwalo 2 yes wadde 15 nga zamu sente nyingi zeyampa nanjogerera Samagadeni yonna zaali emitwalo 10 omukulu kwayogerera yes nanangirira Samagadeni yonna nagamba emikwano gyonna n'atuuza olukiiko baliyo nga baŋŋamba Madrat yakuwadde sente z'ennyumba nno ye abalimbo bayampa emitwalo 2 Madrat yakuwadde sente z'ennyumba n'omutwale watali watuufu kuganze azeŋŋanswaza yakuwa sente z'ennyumba n'omutwala waate byonna byayogera bya bulimba tugende ku kyagundi omukulu agamba nti ne wabadde asulanga naawe mu buliri nga takukwata nako okukuliko mbunga obunya okufa obufi wabiwulidde subhanallah Madrat gweoba olaba bye muntu asobola okusula n'omuntu n'atamukwatako simumanya nti nenola abantu gwamumanyi sirina bye ngenda kunnyonnyola nze naye nga kyenjagala ekisinga obukulu byo naye na Madrat azze abinjogerera ebitali bituufu kyensinga okwagala anzije mu kamwa ke naye nze simulinaako obuzibu kuba simwogererangako nze wanasindika audio nga mwogerera ebibi nga mwambula nga ye bwaze nga nyambula akwambula ati
like okwogera tuyinza kubeera eyo noyogera ku mukazi bintu ng'ebyo nti owunya simanyi ebeera mbulina esikwatako kati kale katugeze nti yes tankwatako lwaki aba anoonya lwaki aba mpita kitegeera lwaki ye aba nenoonyeza oyo nemba tugeze nga ndi jinja nga alina sho tekimugana nga akimanyi nti ndinye tekimugana kunyuka ade essaawa 11 oba 12 okitegeera so mbadde sagala nzi antekeko mbeera yakunjogerako nyonoonera nange njagala okusanyukako nange neetaaga okubeerako n'omutunga nina emirembe okitegeera nange mpulira mbikooye nze nabeera bino byayogera alimba nti obadde omuwunyirira mbadde muwunyirira lwaki annondoola wembanga mbadde mpunya lwaki aba nnondoola omuntu wawunya oba olondoola waaki kyoba olondoola ekivundu tuba tolina namulondoola kuba kati omusajja watuukira okulondoola omukazi nakola ne vidiyo kakasa ng'alinga mukazi aba ategeeza yali ankakasa ti ndi wano neddaginaise era akumaze kati gwako kyayi yes nakakasa namanyi nagagwe mazi gwe tukumaze bwe kyeyali ayagala nze kyonna kyonna tekyandibadde kikulu naye ekisinga okunuma nyonoonera n'omusajja eyandi nkwanye ng'alina next tasobola aba atya okitegeera kwega ono yali bbaawe yamwagala muto yali amukolera buli kimu amumanyi okunsinga kati mba nfa ati okitegeera Madirati biki byasinze okukolera mu bulamu nga tetumuwayiriza tubeere feya ayina kyagasse ku bulamu bwo oba ayongedde buteeka ku kisenge biki byakoledde Madirati ayina kyeyali ankoledde mu bulamu bwange keba essimu ya mitwalo 5 tagingulirangako vaawo yes yeah. Kati wano abadde ajjawo ng'opangisaawo obadde osula wakaawo tamanyiiwo kuba nze nali wanino naakajjawo ngenda malawo myezi 3 yes tamanyiiwo kati eri obadde mu bufumbo wakaawe oba obadde nga wuwo sibadde mu bufumbo wakaawe kati raba bye nawulidde ebya Kiko nawulidde ogamba simanyi akwana bakazi ba Kiko ebintu ebyo biri bitya abawala abo badde saagala nnyo bayingiza mu bintu bino mpozi nawe banaaba bavuddeyo bo nga bo kuba nabo balina obukakafu obwabwe butya Alice alina obukakafu obubwe nti message zaze nga amusindikira nga amukwana kati sikiwa nti ye Alice sobola omujjayo kuba ekyo kiri nnomo sajja yena asobola okukwana serebu yena asobola okukwana in fact Madirati si serebu kuba Madirati ku malo gaalina si serebu Madirati si serebu ku malo gaalina si serebu baserebu tebeeyisanga Madirati omanyi serebu weyeeyisa olaba nawe Faluku gwe kennyini oba olabye effaaniwo sigwamu buki alina okugamba ne Faluku byokola binyumira biki naye ye ayina amala omuntu aba tanambuuza nga yamubukire yabuukira abantu bwe mba nnimba abaliyo bakimanyi yabuukira abantu akyuse mu mpisa ayige n'okukyawa abasajja bakyawa tosobola gamba kuva 2019 paka nakati olondoola mukazi kiki lwaki oba tomuleka in fact abasajja bakwata kale tugeze mbadde oba mukazi we omusajja ne waaba akukutte n'omusajja takisusa nnyo nga ye bwatyo bwakikola byeyo byayogera kitegeera byayogera kikiwala bannange banenze kiwala sikimanyi yaduka n'okuŋŋamba musima ekyo ekiwala simanyi kyagala kututta era oyagala kumutta mwembadde tujjaawo kumutta wali oyagala mutta omusajja
zirina obuvumu obuto omusajja Madrati. Bw'ayagala mutta yakujja mu kyalo Mukono eyo naye omufuukidde. Ate nze ndi w'e Mukono. Nze ndi w'eri Ntebe, nzaalibwa Ntebe. Okitegeera. Nze siri w'e Mukono. Mukono najjayo ng'omutuwa najjayo. Naye bino ebyempulira nti gwe Raba wagenda n'oyagala Chiko. Madrati n'akigwamu. Bw'oyagala Chiko. Oyagala Chiko. Ate musajja atwamwesonyiwe. Amwesonyiwe. Chiko talina mizeejo. Amwesonyira amuviireko ddala. Chiko sobola muwaliza namuteeka mu bintu bino. Chiko talina kyeyali ankoze, Chiko tanvumangako, Chiko tansozangako. Ate n'ekirala kale embeera za Madrati Chiko talina mutima mubi. Ate Chiko yeeyisanga baserebu, kale yeeyisanga basita embeera ze, tapapa, ebintu bya yeeyisa kigagga. Yeeyisa ebintu ebirungi ebyenjawulo. Ekinyinza omugamba akole ekyo. Teeyisanga kaali ne kabukira ono ne kayimuka ne kakola katya ne keetala ne kazimba. Ozimba biki? Serebu taba na maalo. Yes. Mugambe. Serebu taba na maalo. Serebu gw'olina bbeeraawo. Aleke n'okweyisa empisa embi ayagalize ku munne. Nze namugabako okw'olumu ne mugamba nti Chiko ali smart. Namugaba Chiko ayambadde engatto ya kabi zino. Ngatto. Yes, naye nga y'amaanyi. Nga ya black, nga y'amaanyi. Nga n'omukazi wagyambala anyuma. Madrati yansuna muno. Nanga gwe wajidde. Kibala kiwala gwe wantama. Gwe. Yankyayisa omusajja agwenjagala. Byonna binnuma. Nze nekyampadde obuvumu okuvaayo mugamba alekeraawo. Odio ze yasindise zabadde zingira mu mutima nga kale ngega mu byogera mpulira nga binnuma nnyo nga tasigwe obusoso biwulira. Nga mpulira binzita obusungu ne bulinnya nengattako nakiri ekyaggayi wange. Nga sinza obutajja mu kamera nga ndaba kisusse. Okitegeera okusinga okuyita mukwaka kiwala ekyo nno kiri bwe kiti. Kiwala ekyo nno kiri bwe kiti. Ate tomanyi. So kati amugambyeko asinga n'alekeraawo. Nze simulinaako obuzibu. Kasita naaba nga nesonyiwa okunzigya mu kamwa ke. Simulinaako obuzibu wadde n'omulundi n'ogumu. Madrati muganda wange. Madrati ono omumpi. Yes. Gwoliko. Yes. Madrati muganda wange. Beera nga ebintu bino mubimala bulungi. Omukazi ono waba byayogera bituufu. Bituufu kuba nina obukakafu. Sigala nti oba muwaayiriza. Kuba yagambye omuwaayiriza. Nze nina obukakafu kubanga toyinza kwogera kintu kyanjwa. Tosobola veeyo n'oyogera pokopoko. Kuba ebigambo ebisala ebisibya. Si bwe kiri? Kuba senga mbadde nsala bigambo bani ereeta obukakafu. Obukakafu mbuyina. Ebintu byazenga nkola mbiyina. Eri esimu yange nga tennafa bane nandibalaze ebintu emu namwe ne mwewuunya. Yes, nandibalaze ne mwewuunya ne mukakasa nti bineno biwero. Simulinaako obuzibu kasita nvaako nze simulinaako obuzibu. Era sivuddeyo nti oba njagala kyakalanya amaka ge nno kibadde kiyitiridde. Kuba nange siina ssanyu. Okitegeera yaddayo ewuwe ne bamubikka. Nze siina gwe mbugumiza buliri. Madrati mufumbo. Kubanga era omuntu ajja kugamba nti Madrati mufumbo bw'abantu bano. No, Madrati mufumbo. Era agenda okukwana nga mukazi we mumanyi. Bali babeerawo wantoni. Kinjagala Madrati kuneesonyiwa. Kunzigyako omumwa nga nze we namwesonyiwa. Kitegeera. Kuba nze ebintu byazenga nkola ebadde binnuma. Kuba senga ndi muntu wa kamera senga navaayo dda nina omuntu gw'emmanja naawe gwe nkujjira gwe. Buli wegamba okunsasula sente zange ngamba nzigye ewuwo nzino gye nazikuweera. Musajja muyimbi. Nja kuddira naye tojja kyagala ate gwe. Muyimbi omubanja.
amukwasa milioni 3 naye buli wemba nga mutiisa ngampaye 20 nga ngamba endala zino newaka sizimuwerangako okuwaka. Kakati muganda wange omuntu agamba nti omukyalo oyo agamba nti Madirati si yabadde asasula ennyumba ye akola mirimu ki? Okola mirimu ki gwagamba nti eno ennyumba eyakakadde gwagikola ki bw'aba Madirati si yabadde agisasula? Nze ndi mukazi ayinamu ku kasente akatono akasobola okulya ku Cafe Javas akasobola osula ku Serena. Madirati yogera ebituufu kuba akumanyi Madirati? Amanyi amanyi bwe yandaba eri emabega si bwe nkyali nkiwa kinakyo naye nakyo kimuluma kuba kyovala nga agenda njogerera nga bwe neetunda. Bwetunda? Mbu neetunda simanyi oba yali yangozeeko. Omukazi alinamu kasente kange n'edduuka lya spare nina boutique ey'engoye. So ebiseera ebimu kireka obadde omuteekamu ku kasente bwe tuba tulowooza oba? No, nga kati nga bwobeera n'ebbaawo nze kyemmanyi nze nga nze oba ndi musiru simanyi singa bbanga nkubira nanga omanyi Rabaha ndi wano nteerako emitwalo 10 nga nziina tekiŋŋaana muteerako kuba bba wange okitegeera tekiŋŋaana zimuteerako so ekityandibakinene kyannyo bwe namuteekamu si bwe busente obungi ennyo nze obusobola okunnuma kuba omusiti era ninga eyazimuddiza sente zinazimuddiza. Okay. So kati kikyoyagala nga tumaliriza kikyoyagala Madirati ono akole essaawa zino? Nze Madirati kyenjagala akole anzigye mu kamwake alikirawo ka abantu nga yanzigya mu kyalo wabadde nyamba wabadde nsasulira ennyumba bwabadde nga ndiisa sima biki abinzi bambi anyamba ndeke n'ekirala yanzigyeko omuntu gwenjagala kinnuma ku mutima kuba omuntu gwenjagala obudde buneeno buli wembirowooza binnuma nkiwaye mugamba ebigambo bingi buli wembeerayo nembirowooza mpulira nga binnuma. Naye abantu webali e Kampala ojja kufuna olaba Ali Farouk so ojja kusomya okuyita oli Ali Farouk abasajja mwena mwambala empale naye abasajja banjawulo kweli tinjagala obagamba oyo gayi wanjawulo muki nnyo 100%. Si Madirati Madirati si wanjawulo sijja mufungula nga yewe yanfungudde mulekedde ekitiibwa kye ng'omusajja era ayina famire ye. Omumanyi wakoma? Mumanyi wakoma n'eddakiika zatambula. Omumanyi bulungi? Mumanyi ogenda muswaza? Sigenda muswaza njagala ogamba omwana oyo oli w'amaanyi era omukazi enalina akuzannyisa musaasidde gw'olina kuba nze munaaye. Awo abayaye mwebali wano abalina waaka gw'amaanyi tewali agenda musinga kyenyisa okugamba. Olumya Madirati olumya si mulumya olinga alumya Madirati nkiwone ono gwobadde naye ayibadde ne homework ne kirasi waka byonna ng'abirina. Madirati kitegeeza muganda wange Madirati obadde na bunnasale wakyendagattedi bwogambye ega ku musajja mumanafu yabadde na buwaka wa kindagattedi kundeka ndeka wabula ono omwana omupya gwakulemesezza wadde ne waaka oyo mwana annuma ekyomanya ne kakati annuma nga bisa kuba nze ndi muzadde ninayo omwana kyomanya annuma kuba simanyi nakyamugamba naye tofaayo singa wabaawo chance n'agamba raba kati tugire gundi ani Madirati nagamba munange nsonyiwa naye bino byasobye wakyaliwo chance Madirati okudda olina kyaŋŋamba just abeereko mu maka agase tolingeko ebyakwanakwana nakwana oli abirekeraawo yeweeko ku kitiibwa abenga munne ani kiko yewe ekitiibwa nti bwe mulaba simumanyi nnyo naye nze njogera kyendaba
Yes. So tweyanza Madrat omukyala agamba nti owakawo wambwa era omwana oli gwabadde naye gw'omulemesezza kyekimusinza okujjayo ndowooza kyekisinza okujjayo tiyakulemesezza omuntu n'ebigambo byabadde nga njogerera bye bisingidde ddala ng'oli bwanagamba ekintu ekikuluma nga bw'onalinnya ku mukira gwa kkapa si wava obusungu n'etabuka n'ekuluma naye nga teyandikoze eki teyandikulumye so nange kyekibadde kyekyo nze yesu oli annuma beera nemulowoozaako n'emmere nennemu okulya naye omwana abadde omwagala nnyo kuba abikola abadde abikola abitegeera nnyo mulaba edduka compare tulabe compare and contrast sobolamu comparing yasingayo mu Uganda ku Madrat bakisusa tweyanze Madrat omukyalo ono omumanyi naye lwaki temwagezezzaako before camera ne muyita eno wansi ku WhatsApp ne mu negotiatinga ne mulaba gundi omusajja oli first of all yamblocking nali namukubirako oko nga yakarecordinga video ne Daginise ningezaako mukubira mubuuze yakoze kyaki kuba namuleza message yatikingako emundala nga mblokinze njagala mukubire mubuuze yakoze kyaki naye ng'essimu ze eraga nti yamblockinga ne ku WhatsApp sobola mufuna nesalawo mbima amazimbireke kuba bibaawo aze abinkola omanyi otuuka ekisanogaga kati omuntu ng'oyo abinkola n'omuleka nemanya nti nga we yamblockinze we yakoze biki antadde naye ate bw'abanga ate yabadde amblockinze nga antadde aneesonyi ate nenfuna amasimu ng'ovudde ne ku masimu nenfuna audios ezisukka mu 2 mu 3 mu 4 kiba kitegeeza kiba kiyitiridde omuntu oyo oba olina omuviirayo nze simuyinaako obuzibu naye akimanyi azenga answazaswaza naye nga sivaayo ate nze siri wa mutima ogwo nti nsobola ovaayo ne kuba n'oyo gwe mmanja singa navaayo dda nziza ina zimuolamu akagwedde nga baakatugala naye zimulemye osasula muyimbi so tokyalina chance yakuddira Madrat nebwakola atya ate nga muddira lwaki bamusiikasiika ne bamuteekamu ebirungo naye bamuteekamu lweko kikeni yamuteekamu bisoosi byonna biki byonna birungo nyaanya biki tokyamulya sina kimwetaaza Madrat ebibyonoono biraga byaggwawo so naye kyasaba lekera otambuza odiyo oba wamuta ate mbwe eri wamuttira akataleke eri mukwano gwe yali ayagala ate n'obulookingayo kitegeera kati ebintu ebyo si birungi banange mukubire muve mu mawulire because naawe kiina kiku-affectinga brand yo kigidamaginga ate ono kiyinza n'obutamu affectinga nnyo because ye si superstar pozi ng'oli superstar nga mbadde simanyi siina nakyembwagaza oba superstar kakati gwe gwabaagira brand yebeegira ate ono mukazi kati kizibu nnyo okulwana n'omukazi mu kamera kati kyemuba mukola mubeere nga mukwatagana oba mugenda wale wamugana yange sozo mwabeere nga abakwasaganya mubeere nga mugira ebintu bikole nga kiko kuba bagamba kiko simanyi kiko ali serious ebintu bye oba tugire omukolo owase tulekeraawo oyo kaliyoki awase mukyala we batereere batebenkere ensonga eyange just nzijeko omumwa gwe nze simwogerako bane omuntu yenna alina ali eyo wemba nakusindikako odiyo nga nvuma Madrat nga mukonjera mwambudde bannange dijeyo nswazi sirina ogwo omutima sirina ezo mpisa mbi naye kyansuseeko ate mbagambye ekyasinze okunzijayo mu kamera audios ezo zannumye nnyo zankubye nnyo wala kuba nze ndi mukazi mugumu naye natuuse n'okaaba ninga naye mukama akasajja kano kankolako effujja ebbanga eri emabega yonna era ne kaakati lwaki aba akikola omuntu weesonyiwa muwa obubaka obusembayo maadi tumwesonyiwe
Madrati kyenyinza omugamba akakana akuze. Yes, Madrati musajja mukulu akuze. Alimu emeka oyo gwokuza woti? Like alimu 50 plus webityo kuba Madrati mukulu ku kiko. Vaawo Gwe bw'olaata owunyiriza. omukasise ku fulo y'ataano yakutaano akola atya? Just yaterereka ewuwe mu maka ge awo ku mukyala we obudde. Foola baffe abaala baakwana be yeesibako bakola atya asimanji ankulapi obudde bwawo aba ejemi yaayo agiwamu omukyalo ow'ewaka abeereko n'abaana be. Yes, tajja va mu mawulire waateesonyiwa ekyo kuba nze omuwala eyansindikidde audio twali tetukyayogera naye yansindikidde audio n'aŋŋamba nti yagambye ati antireke naye Madrati atuuleko mu maka ge. Madrati tweyanza nnyo tweyanzege. Madrati omukyala agamba tuulako wakaawo kubanga alina vidiyo zo ziri enkambwe. Alina vidiyo zo ziri enkambwe ddala ajja kwabya. So gyagamba ajja kwabya. Alina vidiyo ziri zennyene eza process. Kaakati muganda wange ebintu bino mu bivuga empola mpola oba kiko ayita ono abatuuze kiko kikole. Otherwise gye biraga eyo audio zigenda fuuka audio wano tuvuge story eno naye nga story eno yandibadde eggwa mu mirembe ate gye biggwera either nga brand ogimeguddeko ekigundi naye nga bintu kiko kwasaganya ensonga z'ono omumanyi kikakumanyi Kiko tamanyi nnyo just yandabirira nga ku Madrati. Batakuintroducingangako wa kiko nti ono ye gundi wange. Yabingira emabegako awo. So kitegeeza byogera kikakumanyi by face. Kikamanyi by face. Omuntu okutali kumukitale ebiti. Okay, kubanze kyenjagala saagala muntu owaayiriza muntu. Nze siwaayiriza kubanze njogera nnyo ekintu nga nina obukakafu. Ne gwe ngenda okuddako kuba nina obukakafu. Audio ze, message ze, buli kimu. Muyimbi? N'empapula. Muyimbi? Kati mubanja milioni 2.3. Upcoming established. Uli w'amaanyi naawe. Verse. Kamwogera. Nze mutegedde. Naye muyimbi gwe abantu bagamba sasula sente z'omukyalo ono naye Madrati ebintu bino bituswaza naye beeranga mu bisoti oba omumanyi oba tomumanyi wera mugende mu maaso naye nga tweyanza nnyo tweyanzeke beziti ensonga zitambula bannange lokodawuni eno ensonga mpitirivu naye Madrati nkusaba gwe nkumanyi omumanyi nsaba ebintu bino mubijje mu mawulire mubikwasaganye nekyensaba bannamawulire baleke kukuba nnyo Daginais bambi omwana oyo talina musango. Daginais? Yes. Like baleke mwogerako bintu bibi. Cause bamukuba? No, like nina byendaba ebitrending on social media ebitansanyusa. Ensonga eriwo just ya Madrati. Daginais bambi bakimuggyemu. Daginais bamuggyemu? Naye nga Daginais yalina waaka. Film star naawe. Film star? Toleeta vitiizi ku gundi kulengera omwamanyi. Weba mmotoka omufuula mmotoka kati ne Madrati omuteeka mu mmotoka weziba mmotoka tetuve wano. Madrati bwe kiba kika kya mmotoka ne Daginais nga kika kya mmotoka nga bagambye ziwe erinnya oyinza Madrati paso buno obufuuwa Daginais mmotoka ati oba oyo maaso kirabika kuba Madrati nga omunafuyiza nnyo simunafuya naye gwe waliwo omuntu
You don't know no ku don't know. Mwana yakola ebintu biri eyaddala. Sobola mwerabira obulamu bwange bwonna kyabama. Ono yali muzannyo ono yali azannya buzannyi comedy. Yali mu comedy. Story yali efuyimuka. Yamanyi naye. Yes, kyanzijeko omwana simuyinaako obuzibu ate nze siri muntu wa kamera. Nawe gwe manja njagalisawo kano akasasula akasente kange. Sagala kuleeta mu kamera kuba ate kati gwe wenvujjayo oba ogenda swala nnyo. Yes. Tweyanza nnyo tweyanzege tubadde wano ne muganda wange Rabaha. Rabaha Nanteza. Muganda wange Madrati bwe tubadde gende wasozo muyite omukyalo ono mubakwasaganye muve mu byokwetiisatiisa ngenda kutwala ku poliisi simanyi biki omunda wagenda ate mubiteeka mu poliisi ate bijja kuba biwanvuye nga amawe temukyagalinaako control so mukikwasaganye kuba yagamba nti kati Range Rover ne VTs byawukana ekituufu wafuuka dda VTs era wali ofuwa bufuyimuka kasozi kati nagula Range Rover eri enywa petrol tekuba kikka tekola ki esike mabega ne maaso gwa ate ogamba nti ate bandetire kagundi simanyi kojja kitonso oli wanywemu awo osimbule kakati ebyo mwana ono tabiragala mwana ono ayagala omuntu akube mabega ne maaso ng'oyakirawo oyaka kimu toddaawo kugira comedy ate leero nabadde ne rent simanyi biki nina amabanja simanyi leero sibeera bwentyo nina biki nina stress si bye bibabeeramu oli abeera ne stress oli dagenise Naina stress ngomu. Nani takubulira stress. Niba. Ayaka kimu. Bambi dagenise bambi mumuleke musajja watu taina buzibu ye yamulumba dagenise talumba nkoko Madrati yalumba dagenise bambi mumuleke. Okay. Dago big up on yourself. Banda bile bonna boli na bawo. Cyo wa NTV. NTV the beats.